abagalwa malungi mwenambala msiza nti esawe tuuse ya nkwaniriza ngabuli joints yo boy Peter Rock 51 nze bantude wo kubanga kutusa ko HPR kirabise aromatic ekuyiyiriza omuzanyo oguyitibwa U-turn. U-turn kitegeeza ki okukyuka oba ekitwale tuyita obendeka mwoyo oba kye twandibadde tuyita enkyukira gugenda kuba munyuvu gugenda kuba gwabisima gugenda kuba mu ebyokuyiga bingi nga gye nkomeza era nga woliwulira abazannyi ab'enjawulo bagenda kubeeramu bonna b'omanyi ab'amaanyi n'abanafu and guess what mulimu ne ba guest b'obadde tomanyi guno omuzannyo mulungi nnyo gugenda kubaamu ebyokuyiga tugenda kumanya kitegeeza ki U-turn abantu abasinga embeera ze tuyitamu mu U-turn kati bw'obala bye firimu eyitibwa kitengejja ojja kunyumirwa bw'obala bye firimu kijja kugwa kanimagini namanda waakomawo oba guriini agenda kudda bw'oba ojjukira firimu eyitibwa The Boss mulimu abagenda okudda bw'oba ojjukira firimu y'abatenda mulimu abagenda okudda bw'oba olaba Junction mulimu abagenda okudda ekibuuzo baani bonna bagenda kubeeramu nga beegattidde wamu okubanga bakulira firimu eyitibwa ki U-turn kati bw'oba obadde okyawandakira IMAX U-turn muzigo nkiddamu bw'oba obadde okyawandakira IMAX simanyi batenda yali watabu kijja kugwa abadde mulungi bwe twogera ku U-turn suubira ensasagge suubira obutibba suubira embadiya suubira enkwe suubira tusuubiremu oba n'obugere obugere nga toyo simulala omukulu William agenda kubeeramu mugenda kubeeramu ba guest mu muzannyo omupya naye boy gugenda kubeeramu ggo nkujjukiza U-turn nga bw'ogiwulira nti U-turn tetuganye abakola filimu bakoze naye aromatic mu kintu kino waliwo filimu ze bakukolera mu butuufu nga teweegomba ku misinga kati bw'obanga wanyumirwa ku mirembe ekibuuzo azengaani mu U-turn w'oba olowooza bw'oba wanyumirwa ku mirembe bw'oba wanyumirwa ku mwana muwala gurini nkugambye ate kati waliwo omupya obadde okimanyi nti Priscilla agenda kudda obadde okimanyi nti bandikuleetera ne Becky n'omulaba bonna bagenda kwera mu firimu eyitibwa U-turn omutesite si mulala ye mukulu ffenna ffenna gwe tumanyi owa Aromatic Entertainment CEO Sir Ahmed Lubowa yakikuttemu ne working team yonna bonna beegasse okubanga bakuleetera firimu enganzi munansonyi w'okuteekako enkofiira ngitaddeko lwakigendererwa naye nga njagala okusaba subscribing olw'ensonga ngenda kubaawo wano nga nkuleetera detail ku detail nga nkuleetera byonna ngenda kuba nkuleetera reaction ngenda kuba nkuleetera reviews ngenda kuba nkuleetera ebintu byonna ebikwata ku tone ebikwata ku movie ebikwata ku bazanyi anti nzo manyi bwe ntandika okusunsula nsunsulira ddala paka ku nnyama oba paka munda U-turn yenjogera y'ekibuga tosubwa abazanyi ab'amaanyi eri tumujjukira nga comfort omujjukira akomyewo lisiti y'abazanyi bangi abakomyewo kubanga kino kigasse bangi guno omuzannyo this time round guleese abazannyi bangi guyodde gulimu ebyokuyiga bingi nkusaba kimu nze ngenda kubaawo nga nkuwogganira olw'ensonga tulina okutegeera guno omuzannyo guli all about what kiki kye gwagala ani mutuufu kati ate we tudda ku saidi eri ndowooza omu ku basinga okutabula mumumanyi mwenda newe simwogera linnya
Simulala, njogera kumukuru mlimira sulai, tutarutu mide mwana. Na ya agenda gube, na muna ye gwe. Omache wogera ko yutani. Omanye sasange jetuole kila. Mubadde mchawana kila ima kisabande munga sirivam. Omujukira, omujukira eri jetuata andikira. Kati ate chakulete de my Lord, my God, my God. Kino cha tabu. Obadde okimanyi nti. Omwana omuwala abadde akuzanyiranga fifi. Akomawo. Samu. Akomawo. Bagasa abantu abali mu climax. Ne bakugattira abantu abali mu cha mu junction. Ne bakunokolera abantu abali mu kitengeja. Ne bakutira ku bantu abali mu kijja kugwa. Guess what? Ne mu best friend bakimyeyo. Olowoozaani. Gwe bakimye mu best friend.